Mutebi wa miaka 72 obunkenke bwaliko tebwogerekeka oluvannyuma lwa kabinjo kujjane kasawe mmere ye tasigaza yadde ekyokulya. Bansanyizaawo sirina yadde naye kale bantiisizatiisiza mukyalo oli yantiisizatiisiza n'ennyumba ogikoona nti ebitoke baba bimaze ennyumba yeddako. Siku sawa mmere ye yokka wabaddewo n'okumulaaliko obutaddamu kulima ku kibanja. Ate ne bwafiirwa tageza okuziikako omufu omulala yenna kubanga bwe bakomawo bagenda kusenda n'amalaalo. Emmwanyi, ebijanjaalo, muwogo bankomezza. Bankomezza sikyalina kyakukola, sikyalina gye ndaga, simanyi gye ndaga, kati simanyi kiddako. Bwe butaka bwabaze wano nange bwe Mukama bw'abantutte bwe banziika naye kati simanyi kiddako taata, simanyi kiddako. Ne kubijja tayagala muntu mulala kumuziikako. Yagambye ebijja omuntu n'afa bayokya mumukye. Ekibanja kwabadde alima emmere ey'okulya n'okutunda afuna ensimbi bakirese kyangaala. Ekibanja ekyasaayiddwa kiri kuyika 3 ku kyalo Kateete mu ggombolola y'e Kabulasoke mu disitulikiti y'e Gomba. Njagala buyambi kubanga siina kaakulya, siina kye ngenda kulya, siimanyi kiddako. Jjanjalo baabitemye mwanyi kati simi kye ngenda kuwa baana. Sukuru fizi simingi ngenda zijja. Emyaka nina 72 sikyalina maanyi. Emmwanyi yebadde nnyonsa n'entunda n'akatooke n'enfuna ssente. Namutebi yeekubidde enduulu mu b'obuyinza ne bayingira mu nsonga ze. Ssentebe w'ekyalo kino Musisi Kakande yakwatiddwa oluvannyuma lw'okukizuula nti ye yakulemberamu abalumba amaka ge era aliko ekiwandiiko kye yateekako omukono nga kikkiriza okusaanyaawo emmere ya Namutebi. Neja wa bosa nemuteka kupichi sakulesa motoka nemuteka kupichi nemutwala ku polisi nemugalira nenkwata omukyala tina polisi tina NC5 tina koti tasolira mateka mugalongo ile papule bitu. RDC wa Gomba Harriet Nakamia ategezeza nti okukwata Ssentebe kigenda kuyamba kabala abenyigira mivuyo jejimu okumulabirako ate n'okukwata byakulemberamu. Nayo so-called nti ali bweru mwami bosa ennyumba gy'abadde azimba naye akudda kutagenda kutakkiriza ngiyimiriza okuddamu okuzimba ajja kuyamba okunoonyeza ku kino paka kakazi za poliisi kyeyalagira okutema ebintu by'omukyala. Omukyala amaze wano emyaka gisoba mu emyaka 5 gy'amaze wano oli akeminga tulina nyini ttaka baba bwakibanja emyaka gy'amaze gyonna kirekeza tubadde abagamba nti abantu bayina bawambe buwambi ebibanja by'abantu. Okukuuma emirembe tusazeewo ennyumba eno egira eyimirira okuzimba paka ng'ensonga tulinaawe tuziwumbira bulungi era tukkiriza muntu yenna kubaako asitula omusenyu oba bulooka yenna ku kizimbe kino. Abatuuze basanyukidde okukwata Ssentebe bagamba asusse okwenyigira mu mivuyo gy'ettaka wamu n'obutabawuliriza. Kubanga chairman y'omu ku baakola obufere obwo obubadde obuli wano yakwata ebibaluwa yamuwa ataddeko amasitampu nga bulabe nnyo era twenyamidde nnyo ku mbeera tuti mu kitundu wano naye tulina obulumi obw'ekika ekya waggulu olw'embeera ya bachairman LC zindala gye batutwalamu. Carlton Scovia Nakamia ne Irene Mirembe, BBS Telefina.